Tuvala msizako Rarity Media. Rarity Media tugaba mazima agata goba tusubira nti jegali negabera mazima omutestes ero mwanjuzi ze batesiraje sajja amugumanya bulungi lero nchaziza mwami Haruna mmanyi nsibuka sajja munamateka ate munabya ufuzi tusaba mwege kamaso ebigambo bibi bambaga bibalagana ngo mususa kubanga ayogera mazima tuwanu ku Rarity Media kitufuba nnyo okulaba nga tuba tusake kubanga tunyonyola ekintu obutufu bwakyo obaga kawa ne gakawa mwami nsibuka buza kwatu okusokera dala mwami siraje soko kwebaza mwenna nga management ya Rarity Media okuba nti mututerekeddewo enkola eno esobola okutuusa amazima ku bantu baffe banna Uganda kuba generation yene eriwo obuzibu bwe tuyina bwakuba nti abantu institutions zonna tezikyayogera mazima wabula zoogera ebyo bye ziwulira bye biyinza okuziweesa ssente tujja kusanyuka nga senga mba mutambulidde awo nsooka okwebaza mwenna abafunye ebirungi mu wiiki eno ate ne nakuwalirako abo abafunye ebibi mu wiiki eno nsuubira Katonda ajja kubasuusa ate ajja basobozesa neyanza sebe yoyo no musayi muto munnabyabufuzi munnamateeka ate lyantama ayogera mazima ebintu nga wababiraba ye mundowooza ye mwami nsibuka eggwanga nga bwe litambula bannabufuzi batusuubiza bingi tajja kulayira kunaatera okutuuka entebe mu ntebe tetunagendayo tulaba tubbanga lisembedde kiki enyo kyoyinza okwogera kwekyo analayira ekikulu kya byonna President Museveni okulayira si kyekitegeeza nti nno ayina obuyinza kyanjawulo okulayira ate kyanjawulo n'okuba nti nno yinaki oyina obuyinza kyetukkiriza ffenna bannayuganda President Museveni takyayina buki buyinza kubanga obuyinza musemateeka wafe akawaayira akasooka kagamba amaanyi gava mu bantu era abantu abo bwe banaasalangawo engeri ki gye balina okukola ki okufugibwamu njagala okukakasa akalulu akaaliyo mu January kakakasa bulungi ennaku z'omwezi 14 kakakasa bulungi nti mwami Museveni abantu tebakyakola ki tebakyamwagala ate nga yeyawangula anti kaakati okuwangula mu situation gye tulimu ndala n'okuwangula situation gye tulimu yeriwa situation gye tulimu mwami Museveni yategeka akalulu ke kimu emboozi gye mutera okuwulira constitution emuwa bunene okulaba nti ategeka okulonda kutya mwami Museveni ayina enkizo ku kakiiko k'ebyokulonda mwami Museveni ayina enkizo ku poliisi tulabye bulungi nnyo poliisi engeri gye yayisaamu mwami Kyagulanyi mu campaign akalulu akali free and fair pozigwaliwagira mwami Kyagulanyi nze ndi wa NUP era nze registrar wa National Unity Platform Lubaga South oli munene nedda sebuba bunene naye abantu bakkiriza kubanga omulembe gw'abavubuka ati tulina okukola ki okugusaavinga okusinziira ku bukugu bwetukola ki naye kyembadde ngezaako kukugamba nti ekitegeeza akalulu akali free and fair kategeeza engeri gye kakwatibwamu okuviira ddala ba candidate singa balangiriddwa abagenda okwesimbawo process ekitegeeza kinene oba akalulu kagenda kuba kamazima nabwenkanya oba tekagenda kuba kamazima nabwenkanya twagala tujjukire engeri ba candidates gye bakwatibwamu mu kwewandiisa omukulu Katumba Oye yali asingamu obuto era tumwebaza okumalako okulonda okwo kuba twali tumanyi nti bambi ayinza obutakola ki obutakumalaako naye njagala era okuddayo okubajjukiza mwami Kyagulanyi yakwatibwa atya njagala okujjayo okuddukiza Oboi Patrick Oboi yakwatibwa atya ebyo byonna byali byeyoleka nti nno enkola oba omuntu pulezidenti aliko agenda kuvuganya naye nga baavuganya olwedde baali bamusinze dda ng'ayagala abaseeka amaanyi agabalaga nti wadde mwansinze naye nze nina structures ne system ne mundu empya ezisobola okubakkakkanya yes mwe mulina abantu babaagala naye ate nze nina emundu ezisobola okunafuya okwagala kw'abantu okujjawo okwagala oba yali akozesa reasonable force anti kati reasonable force yeriwa kubanga amateeka tugamba reasonable force ekozesebwa singa omuntu gw'ogissaako ayina amaanyi g'aba ataddewo newe abaffe tuyinza okwebuuza
Kyagulanyi we yali agenda okwewandiisa manyi kige yasaawo agasukkiridde. Bamugamba ajja n'abantu batono n'asusaawo. Yajja n'abameka Kyagulanyi walogo yakwata okujjawo. Kyagulanyi tewali gwe yakwata kujjawa uwe. Naye kati katugende mu bino ebiriwo ebyokulayira. Ekyokulayira kiri incumbent on the citizens of Uganda. President Museveni akyasobola okujja n'atalayira. Kubanga wiru y'abantu akola ki? Wiru y'abantu okwagala kw'abantu takulina. Omukulembeze ayekakatika ku bantu. Yenkola ye ey'ebintu nti ye ayita mu kalulu nassaawo demokraso w'ekimpatira abatwala mu kalulu alowoozese international bodies ne community. Nti nno ye ali mu kuyita mu ki? Mu mateeka oba mu kalulu. Naye ng'emabega aina ebintu byakola ebitasobola kukola ki? Kyogamba demokrasi yagwatwa wakyewusa si mutuufu. Fetumuyita shadow democracy. Shadow democracy. Kisikirize nti nno wabaawo ekisikirize ne bakulimbalimba naye ng'emabegawo ekisikirize eyo waliwo ebintu ebiri mu kukola ki? Okukolebwa. So ekyokulayira abantu bamalirivu bagamba beetaaga pulezidenti gwe baagala ate nga pulezidenti gwe baagala era gwe bakkiriza gwe baalonda ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate nga naye akkiriza bukkiriza nti yawangula. Nze naliko ndabanga ali comfortable akuba yawangula kyovola ali comfortable singa teyawangula walirabye nga tali comfortable ayagala kugenda mu bwaŋŋanguse nali musuubira kutambula ajye ku street street tekyakola omukulembeze no opposition ayinza okukomawo n'atulimbira ku street ajja aba atulimbye ennyo kubanga njagala ojjukire 18 ne 19 omwezi gwa December omwezi gwa December yes abantu baffe bwe bakubibwa abantu baffe ne bakubwa amasasi oba okitegeera nakifuma wa no wano mu Kampala Kampala right ezaaliwo ezaatuusa n'okuttisa abaana embula kalevu emisana tukutuku ennamba y'abantu tennamanyika naye nga reports ziraga nti abantu baasuka mu 12 bamba kyaliyo makomera yes kati ekyebuuzibwa okutwala omuntu ku street what does street politics do for Ugandans. Twetaaga strategizing, twetaaga kye twali say national dialogues of the opposition party. Twetaaga okuddo obumu tetukyetaaga political parties nyingi kubanga tekiina kye tugasizza tukigezezzaako zi coalition tuzigezezzaako naye tukakasizza nti tewali kye zituyizizza tewali kye zituyambye. Emabega ka omwami Museveni abadde akyusakyusa awo tuba tugenderedde okubanga yakajja mukyana mu mukaaga yagamba not a mere change of for gods but a fundamental change kigakira ate n'agamba omuntu mukulembeze waba tasobola omuntu okusuka emyaka 7-5 tasaana kuba mukulembeze azakyusakyusa ebigambo kati mwenga banno aba NUP musazi magezi ki ate nga gwoli munnamateeka akyusakyusa ebigambo akola atya Museveni olowooza aliredde okuwayo buyinza ekisinga obukulu wotunuulira pa Museveni byakoze emyaka gy'amaze ku bukulembeze 3 decades zikulaga nti ye yali awuddiisa abantu mu kye yayita fundamental change that this is not a mere change of what gods but a fundamental change nti twagala okufuna enkyukakyuka eyannamaddala yali awuddiisa nga munnabyabufuzi ekisookera ddala omuntu okuba omukulembeze nja kwawukanako ku bannayuganda wadde ng'ebiseera ebyo twali tulina okukozesa emyaka President Museveni aveewo olw'ensonga twali tulabanga nakyemalira ye engeri gye tukoze ki yes naye lwaki twakiremerako obukulembeze buditaminingibwa oba demokulasiya aditaminingibwa okusinziira ku mateeka agabeerawo kati amateeka agaliwo mu Uganda ebiseera ebyo ekisooka gaali gasseekawo ekkomo ku bisanja mwami Museveni n'abijjawo kati ewojjawo ebisanja tulina okwebuuza what amounts to a fundamental change. Fundamental change oyina okubanga waleeta ki demokrasiya alabwako owekimemete naye wojja n'ojjawo ebisanja mwami Museveni yafuna nnyo obuwagizi mu 2002 nga Kawanga Somwogerere awomyemu omutwe muli Freda. Abatulaba tukyali ku Rarity Media. Rarity Media tugeza amazima ago genyini gwe batasuubira. Incredible facts. Biki bye badde tulowooza nti tebisoboka oba abantu batulimbye bingi naye amazima ne gavaayo.
tukusaba buli wogiraba subscribing subscribing tuongere utambuze sharing sharing mwami nsubuka aruna badda tunyonyole ekisosa awo nyeche nsoso kutegera muda ekigamba nti street politics awedde mu Uganda street politics awedde wa ate... Museveni wagendera era mwami Museveni agenda kulayira meka kati mwenga bavubuka ekibina kyamwe kya nupu kijuda avuka bangi njagala onyinyonyelemu wetegeke dotya okuvanga Museveni alayidde pake kisanje kiddako abantu basubire ki president Museveni agenda mala ko kisanja kiddako kino kyalimu tagenda kimala obukakafu obukakafu nze mbogedde era nze mbamulina kati nze ekigambo kya kyenjogedde bwe bukakafu bwe kugambye tagenda mala ko kisanja kino kiroto oba oleta bwannabbi akati ife abantu abamu abalabikibwa mu byobufuzi yes political professors we can prophesy is ntugamba mwami Museveni era twali tukimanyi atulaba ekyo kiteke kiwandike wansi mu diary twali mwami Nsubuga Haruna agamba mwami Museveni bitaja kumala ko kisanja nabbi mu byobufuzi nebabegako twali tugezaako okubagamba nti twali twakisuubira nti ajja kumenyawo ennyingo kikumi biri ba era twakyogerangako twalinga ku media zezaliwo nga ebimeza nga tukyogerako naye embeera eriwo kankulage lwaki nkugamba nti kisanja tagenda kimalako kubanga sanctions twazirabye ate America wetandika okuteekawo sanctions America bade jiwa sanctions era nebichule bisigalawo ezaleero size za bulijjo mwalaba nojuze meri Emeri ate yo emeri abantu katano bagende kusucho kujakanya sanctions ziri mu Uganda emeri yaliwa yali ku guyanja ebinjawulo we watu gambe era emeri yaliyeze kwa America yaliyeze ekikutu ani tewali muna Uganda ajivuga kakasa ekyo naye kakati kino tukikakasa kubanga kyayogedde ku Uganda ne kisaamu ekintu ki Uganda naye ne emeri nyinzo jogerako nti ekyo kyona kiraga obukaawo n'okwagala abantu kwe bayina yesukudde ku sanctions sanctions bazitadde ku bantu bangi mu Muammar Gaddafi bamutekako sanctions era n'abakalakata yamaliriza aliwa ni then ne owa ekisanja kya Muammar Gaddafi Khartoum ani Bashir bamutaddeko okwo era n'abakalakata ekisanja kya Muammar Gaddafi ya kimara yamaliriza wati emyaka era yagitwaliriza sanctions w'ogiraba kyovula affe tubagamba president ekisanja kino agenda layira naye ng'akankanamu kubanga emikisa mingi nnyo nti sanctions zino zinawe ziragera zaabadde zizze mu kaseera kano nga zigezaako mugamba tolayira nga zimukugira nti senga ogenda mu maaso n'olayira omanyi amerika webeesazeewo amerika ekozesa the doctrine of superpower doctrine ya superpower eriwa omanyi mu mateeka g'ensi yonna waliwo principles zetuyita tontabaala sikutabaala ate naziraga nti ensi zonna zenkanankana naye ate ebyo tebikola mu doctrine of superpower nene mwami Trump yali ajira yalalika ne mwami okadugala mwami Obama ne yayogera ku demokrasia yayogera Trump ng'ensi ekiririza America ekiririza mu demokrasia yali ku campaign nti yayogera ko kigambo Uganda naye yagamba ajja kufutiza obwannakyemalira naye olw'okuba twalina nakyemalira n'akola ki era ensonga ezimu ku Andrew Mwenda ziyawandiikanga ku America ne Trump kwalinga kumuwaana kubanga yalaba nga ali mweno principle ya tontabaala sikutabaala tolowooza nti kunera Joe Biden bya eyo sanctions valeta zandibanga just kubugumiriza bannayuganda nga wasanya kabadi ni mwami Museveni kuluno siku chamu kilizo lw'ensonga Joe Biden si yabyogedde twalabye institution evunanyizibwa kwekyo nga yekyogedde institution ezivunanyizibwa kuwa obuyambi mawanga g'ebweru nga gikivudde kitegeeza waliwo enkola eri mu kugenda muki mu maaso ate sanctions za America tezipapa zigenda mpola mpola oyinza zirabanga wayisewo emyaka ebiri America munaye nga yasazeewo kutoolawo musajja ejja nekola ddu ekola wetu nekutoolawo wano wonna nga banaganda Uganda tuli wala ate tuli wala basobola omuntu okutoolawo omuntu yenna gwe baba baagala era sanction bannayuganda kiki obasibira kye baba beesunga mu kisanja ekyo ekya Muammar Museveni besunga president omupya besunga okulaba nga gavumenti ya Museveni engeri gye twakubye ekirayiro mwakirabye muli treaty ya nope ejinja mwabadde bangi okujeemera
government yeno oluvanyuma lw'okufoteza ki okujemera bokuwakanya tekiri kumenya mateeka okujemera msema mateeka tuwenkizo okujemera ebitali mateeka sewa soka akati tugenda jemera ebyo ebikosa banna Uganda tugenda kosa ebyo ebikosa eddembe ly'obuntu era tujja kujemera buli kimu ekigeza mumuwulidde twagambye incredible facts amazima genyini nyini agogoba gosulo kwangu mutasobola gogera wano bagogera Rarity Media tujja kubanga tukongera okutambuza Uganda yonanga tukutusako buli muntu ndowooza ye fe bino wetuwulya wano si bya Rarity Media wabula bya muntu oyo kinomu abe abyogedde ate tukusaba oyongere subscribinga Mwami abadde nsibuka Haruna nabyabufuzi namateeka atugambye okusinzira mwami Museveni yenga bwamulaba tajja kumalako kisanja sibwe kirimu kama ata ekisanja tajja kumalako kisanja atembera demokrasi yagwatuwa demokrasi ya siyo yo womulembe ekirala era yongeddeko na nnyonyola nti no street politics mu Uganda yavuddewo tusuubire birala tusanyuse nnyo tusanyukire ddala mweraba.